Emizizo gy'eddagala, biki ebigaana eddagala okukola? Eddagala lye tubalagirira ki ekirugaana okukola? Oba nga omunnyo ng'ogwo, oba nga mwetango ng'ogwo, oba eddagala nga lya kinnansi nga ggwe oyagala kulinaaba, libeera n'emizizo. Waliwo ebintu ebigaana eddagala lyo okukola ly'oba onaabye, oba lya bisiraani, oba lya luzaalo, oba lya kumira, oba lya kulya. Munnange biba n'emizizo bye tugenda okuba nga twogerako olunaku olwaleero. Amannya yenze Shila Adita. Atannaba kuba nga osubscribinga ku YouTube channel yange eno empya, muganda wange, ogenda kuba osubwa ebintu bingi nnyo. Jangu osubscribinge, oyite n'emikwano gyo gijje gibeere nga gitwegattako. Vidiyo zetuteekayo wano, munnange, mubeera muzeetaagira ddala. Tukola research amala okulaba nti tubatuusaako information eno gye mubadde temumanyi, naddala baganda bange, bannyinaze bange abali e Bulaaya, bannyinaze bange abakola mu biyumba. Tuba n'ebizibu bingi. Abantu be tukolera balina ebintuntu ebijinnijinni, balina ebintuntu bye tulina okuba nga twegobako. Era nga ennaku zino eddagala lyetusinga okukozesa ffe abali e Bulaaya lyeddagala ly'omunnyo, naye twagala tutunule biki ebigaana eddagala lye tuba tunaabye mu bulamu okutukolera ebyo bye twagala, bye tugenda okuba nga twogerako. Nga tetunnaba kutandika ku biki ebigaana eddagala okukola, emizizo gy'eddagala, njagala obeere nga osubscribinga. Ekigambo kibeerawo awo, subscribe, kikonemu, okone ku kade akali awo waggulu. Akade ako bajja kuba bakuwa message buli bwe tuteekayo vidiyo empya, bakugambe ojja obeere nga otukeberako. Information eno gye tuteekayo, baganda bange, mugyetaaga. Abantu bamanyi ebintu bingi nnyo, lwakuba nti gwe oba otudde butuuzi nga tomanyi ngeri yakubijja. Naye kati nze nsazeewo nsheyalingeko ekitono kyemmanyi ne baganda bange. Ye ebigaana eddagala okukola, katutandike n'ekisooka. Gwe muganda wange yenna ayagala okukozesa eddagala, oba lya kizungu oba si lya kizungu, oba liri easy oba teriri easy, gwe kwe kukola eddagala ng'oli mu nsonga zo ez'ekikyala. Bw'okola eddagala ng'oli mu nsonga zo ez'ekikyala, muganda wange, eddagala eryo terigenda kukola. Teri ddagala likolagana na musaayi. Aa, toyina kukola ddagala ng'oli mu nsonga zo ez'ekikyala. Toyina kunaaba ddagala oba kukola ddagala nga wakava mu nsonga zo ez'ekikyala. Bw'oba oyagala okulikola nga wakava mu nsonga zo ez'ekikyala, sooka oyiseewo wiiki namba, olabe nti owonedde ddala, tekyali ttondo lyonna ligenda kuba nga likwatagana n'eddagala eryo. Gwegwe omuziro ogusooka. Omuziro ogwokubiri, igwe kwe kukolera eddagala omuntu eyeeganga edda. Okukolera eddagala omuntu eyeeganga edda, nga ne bw'oba oyagala kuloga musajja, akugamba, "Aa, emmere gy'ompadde otaddemu eddagala." Oba oyagala kuloga mukazi, ng'omukazi akuloota omukolera eddagala, akuloota omuloga. Munnange nno, okukolera eddagala ng'olikoledde omuntu yenna eyeeganga, muganda wange, manya nti eddagala ly'ogenda okukola ligenda bba terimukolako yadde n'omulundi n'ogumu, terigenda kukukolera. Wabula ng'ate sigamba nti eddagala liba bbi. Aa, teribeera bbi, naye olikoledde omuntu eyeekolako edda, omuntu eyeeganga, omuntu eyeesalaasala edda eddagala mu mubiri, omuntu eyamira edda olumanyo. Munnange, lijja kuba terimukolako. Ekigaana eddagala okukola, igwe okukola eddagala nga weegasse. Eddagala erisinga lye tukozesa mu bulamu, oba munnyo, oba ddagala lya ku nsiko, omwetango, omululuuza, biki, nga twagala oddukozesa mu bulamu bwaffe okubaako ebintu bye twetangira, tolikozesanga ng'oweegasse. Obwenzi, eddagala likontana n'obwenzi. Era bw'oba oyagala okulikola, munnange, making sure nti olunaku lwogenda oddikola togenda kubanga olaba omukyala yenna, togenda kubanga olaba omwami yenna. Oba wakulikola leero, omusajja tomulaba, tosula naye nga wakava oddikozesa, nga wakava okulinaaba, wakava oddikolako by'oyagala. Tewebaka n'omusajja oyo, omale ennaku nga 2 oba 3 omusajja oyo nga tewebaka naye. Eddagala ligenda kukukolera ebyo by'oyagala. Ebigaana eddagala okukola lyetukozesa mu bulamu, olulimi. Ekigambo lulimi kikola kyamaanyi nnyo okutta eddagala. Oyinza okufuna eddagala n'olyogererako ebintu ebitalina kwogerebwako, n'ofuna eddagala lya mikisa, wabula n'otandika kulamiriza omusajja akwagale, n'ofuna eddagala lya kuganja mu bantu, wabula ng'ate ggwe ogamba oyagala buli kikukoonako nga kigwa. Eddagala eryo terijja kukola. So bw'oba nga oyagala eddagala likkolere, laamiriza ku ekyo kyennyini nnyini ky'oyagala. Kyennyini nnyini ekikozeseza eryo eddagala kigenda kuba munnange nga kikolera bulungi nnyo. Wabula okulamiriza ebintu ebikontana n'eddagala lijja kuba terikkolera. Oyinza okulamiriza ekintu kirala n'ofuna ekintu kirala. So ebyo byonna byonna tulina okuba nga tubitunulamu, baganda bange. Olunaku olwaleero nsazeewo nga sinnaba kweyongera bakolera videos nnyingi nnyo engeri gye mulina okukozesaamu amadagala, ebintu bye tubawa okukozesa, oba ddagala lya lususu oba ki, oyina okuba nga weetegereza bulungi nnyo n'omanya nabiki by'olina okukola obutasobya ddagala lino. Amannya nsigadde yenze Shila Adita. Wabula gwe wena atannaba kuba nga osubscribinga, muganda wange, jangu osubscribinga ku YouTube channel yaffe eno. Tugenda bba tubateerayo waka omulungi gwe mwetaagira ddala ddala. Tugenda bba tubateerayo ebikwatagana ku nsusu, tugenda bba tubateerayo ebintu, tugenda bba twogera ku bintu by'obulamu. Bwe twogera ku bulamu, twogera ku ndwadde, twogera ne ku ddagala, twogera ku ddagala lyonna, oba lya kisenge oba ki, as long as kikwatagana ku bulamu, tugenda bba tukyogerako. Jangu obeere nga otwegattako. Embaagala nnyo.